Entiisa butikidde abatuuze b'okukyalo ky'Ewanvuba mu town council y'Namataba mu disitulikiti y'e Mukono. Abatuuze bakedde okugwa ku mulambo Gwamunabwe nga yakubiddwa ennyondo ku mutwe ne bakuulita ne pikipiki. Eyatiddwa ategerekeseeko nga Juma Masolo atemera mu myaka 25 nga kiteeberezebwa nti bandiba nga bamutidde mu kifo kirala, omulambo ne gusuulibwa mu kifo kino kubanga wasangiddwa omulambo tewabadde yadde ensiitaano n'omusaayi gwonna. Taata w'omugenzi nga yewambedde Sulaiman mu nnaku ey'ekitalo annyonnyodde ng'olunaku lw'eggulo bwe babbiddwako ente nnya mu maka ge e Kannyogoga, era bw'atyo kwe kusaba mutabani we ogenda ku poliisi n'okunoonyereza ku nsonga zino. Era omugenzi abadde yakagula pikipiki empya Bajjaji namba UFE 557Y kwakoledde okumala ennaku 2. Ankoledde essimu saawa 2 ez'okumakya nti omuzzukulu bamusse. Naye ng'ate waka ekiro ente zaabuze. Ente ennya zonna kati simanyi oba zirabise oba tezinaba kulabika. Ezeewange. Kati ne mbagamba mukubire boyi essimu. Ennaku zino abantu si bangu. Muvukeko booda mugendegere nga mu kiwaata. Mulekeyoko olupooti. Bw'abanga wali obudde obuuze oba n'abazisomoza bayinza okukwatibwa. Ente bwe ziba zibuze mukubire boyi essimu. Ate bo abamu ku batuuze nga bakulembeddwa mu mmeeya wa Namataba Town Council Gracious Namujali boogedde ku mugenzi ng'abadde omuntu mulamu kyokka ne bavumirira ekikolwa kino. Nnaku 2 ne bagimutwalako era ne bamukuba ennyondo ku mutwe eyamutiddewo, naye nga kiteeberezebwa nti bamutidde walala ne bamuleetawo nga mufu kubanga tewali nsiitaano eraga nti bamutidde wano, tewali mu kidiba kya musaayi nti bwe kityo, naye kitalo nnyo ate ng'obubbi bwo nga mu Namataba bungi nnyo, si bodaboda zokka naye n'ebisolo bodaboda bazibba, abaana baffe babakuba obuyondo, naye tusaba gavumenti etutaaseeko ku bubbi. Mu kusooka abadde bakacwacwano mu bavubuka b'oku kyalo oluvannyuma lwa poliisi okukerewa okuleeta patulo okuva saa 11 ez'okumakya we bagulabidde nga bazze essaawa 4 ez'okumakya, era abadde baagala okugiremesa okutwala omulambo. Poliisi oluvannyuma omulambo egutute mu ddwaliro e Mulago okwongera okwekebejjebwa nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.